Olisha M yafudde ng'azaala n'omwana n'afa yafiiridde ensambya. Naawe ngenda kukubuulira ebimu ku bireetera omwana okufiira omuntu mu lubuto kubanga omwana yamufiiridde mu lubuto then oluvannyuma naye obulamu ne bulemu okutaasibwa. Emabegako nakola vidiyo 2 ez'abawala abaafiira mu bukiriniki, akamu kaali Lungujja akalanga kali Mulago ka Sunset era abasawo ne bakwatibwa. Nkiddamu w'ofiira mu kiriniki obuzibu bubeera either kuggwe okusooka then ne bubeera ne ku basawo b'omu kiriniki. Naye bw'ofiira mu ddwaliro ng'ensambya, ffenna amalwaliro amanene ge tulikommendinga okuzaaliramu, then awo ebeera feeti, ebeera ntuuku kubanga ebyetaagisa byonna mu malwaliro ago bibeeramu era teri gwe bayinza kunenya. Era tonnawulirako nga banenya eddwaliro ly'ensambya, okiwulira? Towulirako nga banenya Mulago, tebasobola kunenya Kisenyi, tebasobola kunenya Kawempe wa Kiruddu olw'ensonga ebyuma byonna n'abasawo bonna abalungi ne facility byonna bibeerawo. Obulagajjavu bumanyi okubeeramu at times ne buba butono nnyo okusinga omuntu agenze mu kiriniki ewatali yadde paketi y'omusaayi singa guba nga gukuweddemu. Ate tebakkiriza na kukola lifaalu, baagala bakufiireko kakana nga bakusse. Singa Olisha M yafiiridde mu kiriniki, singa ffenna tugamba nti Olisha M naye yeeragajjalidde, ogenda otya mu kiriniki? N'olwokuba yagenze mu ddwaliro ddene ng'ensambya, ffenna ne tukkiriza nti eyo yabadde ntuuko, yabadde feeti. Naawe ebimu ku bireetera abaana okufiira mu mbuto, ate ebiseera ebisinga omwana wafiira mu lubuto kiba kizibu nnyo, chances ziba minimo n'okutaasa maama. Ate nno abaana abamu ekikwewuunyisa baffe ennaku nga 2 nga n'omuzadde tannatuuka kugenda mu ddwaliro kuzaala, olubuto lumala mwekyangako ngeri kiri nti aba akaalinze omufumu ye ne lwekyanga agenda okutuukayo nga naye yennyini obulamu takyalina. Kati ebimu ku byo mulimu bye tusobola okukola nga ffe abantu, mulimu ne bye tulina okusabira Katonda atuyambe. Kati nga high blood pressure, pressure ffenna gye tumanyi obulungi, eyo naye ekireeta. Mulimu obesity, mulimu abakyala obesity mugejjo, mulimu abakyala abamu abafuna embuto ne balya nkuzibwa, takyakola physicals, takyakola kinaalyoka agejja yenna. Amasavu ago gamanyi okuleetera omwana okuziira, omwana n'afiira mu lubuto. Mulimu sukaali, mulimu pressure, mulimu ebintu ebimu ng'okunywa sigala, okunywa shisha. Naddala abo basereebu abo banywa sigala, banywa shisha, banywa enjaga, bagaya amayirungi, banywa walagi ne bbiya, tebeebaka, babeera mu bbaala. Obulamu ky'obuwa n'omwana kyabuwa. Singa onywa walagi for cousins n'omwana gwagenda okulyako, kubanga mu kirira kiri mwe muyita oxygen naki